Katugenda tandika onako regulo ngutandise mpula media ya omanyi tulina ensonga lwaki tujja kutivu kulekanga omanyi ngovudde kwine byokujjane twogere ibasanyusane mutandika olunaku nga stress esaze but then bottom line tulina okuwa abantu essuubi era obwenzija nenja sama bwasami nga siinayo kimu bibiri kyentaddemu kiwa muntu ssuubi kitegeeza mba sikoze kati munsi muno tulina ensonga lwaki tubeeramu tetuli munsi kwakimuleetinga wealth kyokka kyoba abantu gye bagenda bakula baba balungi eyali omubbi atandika okuzza ku kyalo kubanga tayimu y'okufa otandika okwewulira ng'onaatera okufa naddala abafa nacho death bukulu otandika okwewulira ogenderera amaanyi gakuggula liweebakanga bulungi kati weebaka oluboza luzzi ogenda ofa mpola mpola uli amaguru wagajjangayo lumune kati okuguru osomba masombe uchu uchu n'ogukuba wali so kati otandika okugamba nti neno nga sinnava mu bulamu bw'ensi eno nina okubaako ebintu ebyesimba byendeka mu nsi ensi kwenanzijuukirira naye omunaye lwakuba tuba tukyali mu myaka gino egy'okunoonya ssente olumu twetukyerabira ne tukola bukozi ne tugenda bugenzi muwawa kakati waro yange gye nafunye nti nno Uganda ebadde n'abantu manyi obugezi abantu abagezi mu nsi batono abantu bajesi ba masikaleda abalala mulooza nti tuli bagezi tuli ba masikaleda bagezigezi tuli bagezigezi ngoto tuli bagezi kwe bayite okwegezi waza ng'olina olugezigezi kyova ba newtoni bano abaayiya zi newtoni nziro we baavaawo wononya space ya newtoni weri n'abalala abaddaka awo batono kati abajasi bagezigezi bafere omuntu akufumba n'olowooza mugezi kumba akubba naye ate munange webulamu bwetutambulira era mu magezigezi abo kubanga amagezi gaabwe sige mangi nnyo bw'ogatta n'ofunayo akatono ewoona ettondo n'ewoona ogenumaliza ng'olina ky'okuttewo kati bw'olaba omuntu abadde ng'emabegakaawo mu lugezigezi lwe ng'asobola n'okuleeta abantu ne basasula abayigirizi we bagaggawala bano n'obwavu nabwo bulungi omuntu siba abasomba n'abayigirizi we bagaggawala kyokka ddayigiriza okugaggawalanga olemuwa kyokka abamu betumanyi abagagga betuyita nti bagagga betuwaiti ng'omuntu talina na mulimu gwako nga ye akola mu tawuni tatuyitanga kutuyigiriza bagaggawala alina ebizimbe mu Kampala naye omuntu sewa atambula n'agenda mu tawuni nga naye abakozi b'omu tawuni batuyita n'osanga ngaze saagenze naye nga mama yagenze ng'akuwulira ebirungi ebyabadde eri basajja bagagga bazziwa twagenza okumaliza atuguziza akatabo ka mitwalo etaano n'omubuuza wakasoma nti anti sina gaalubindi amukasoma naye enwe bulamu bwetukola ki bwetutambuliramu abantu abo bawa abantu essuubi era abantu bangi nnyo obulamu bwabwe nga butransformize olw'abantu abo basajja mivule time yatuukako nga threat eri Pulezidenti Museveni wakati wa saawa nnya ne saawa omukaaga nga basajja mivule soroka mbe yayitanga Pulezidenti waabaki ng'ayogera tugamba banna basajja ng'ayogera ng'ayiwa bwino ayinza bati yali mugezi naye ate y'omu ku bagezi be twalinaawo mu kaseera ako era bangi abakyuka olw'ebyo bye yakolanga ki neyayogeranga ne be yakyazanga mayinja olaba mmwe muwanawana kyagulanyi wamuno naye mu bayimbi abayimbye ennyimba ezikwata ku bintuma abantu eziyuugumya ziyinza wasi nnyingi nnyo ne mayinja olimba lwakuli ku bunkenke ani agula simanye Africa mugana nga tolina kyogamba ne gashumba amwawo omukolaki wajira sisimuka Uganda naagenda asima asisimula Uganda awo atambudde Uganda babasomeseza abavubuka babamubirayizinze yes manyi tubaga tunoonyerezangako kyeridde gwe lyabuki bw'owuliriza message esisimula omuvubuka va kwagitambuza kati focus on the message nga message ki nungi kati wale yange weerera lwaki tandise toni eri wansi n'abo be tubadde tulina ogenda omaliza nga endingi yaabwe mbi nga baali balina bwotunulya ngaogamba oba yali alina gyakikuba akizza
Katona kwa regulo bwo tunulya gashumira dali ne fanani a series of pictures za Fulumya is a Bobby Wine aline sale akolachi anywe njaga bible chino kanchi bagambe mwenda bakoperate abali yeyo mwine ebyana ebinywe njaga bigenda kufa binywa njaga Katona gena biwa second chance kufuga ko babu vunanyizibwa kakati nabana lwa kusirika ne batulawa abana batuleyo mu banabana ababulijjo ne bagamba ne kankubulira abasajja abamakooti abo bagaya akakola banywa enjaga bakola buli kimu kyowulira abana abali mu ghetto kati abageto bo bakikola mu lujjudde era abasajja bajjako amakooti bagateeka ku mito gyentebe ne bafuluma baina efo zaabwe mujja abana bajatandika bakuba ebifaananyi balete bwino omulowooze nti mumulikirini nnyo enjaga is not a tool of kukuba muntu naye ekibuuzo bameka abaginywedde Katonda n'abasikayo yeah. Actually it has to be a motivation eri omwana inaina ali mu addiction nga kuba all time watukanga ayagala kuvayo naye nga tasobola kati si kya kukuba muntu. I've always been telling people, me as me, nze sijja omwana bw'aba avubuka mbabuulire tukola emize nga saa zino ogugamba ne muzaddewo oba awulira nti afu yakola kino ekintu omuzadde n'agaana tekisoboka. Era nze nagaana abazadde okugambanga nti omwana wange kino takisobola. Ah, kisobola emyaka gino egy'okuvubuka gino tufudde mu maka gammwe. Omwana akola ekintu. Me I have a friend, eyafoolwa ebyo ebintu. Naye nga nali sikiwulirangako mu mutwe gwange naye saakiganira ate era sit down ngamba nti lwaki yakola kino emyaka gino bw'obanga wakibuka saa zino saimo nga kati wa taking a decision nti this is what I should do with my life you are lucky era ekibaliza mukama bw'obanga omuzadde wali olyo nga saa zino kati olaba hafi waali wano wavunanyizibwa agenda n'akola kino weebaze mukama nti omwana wange naye tekigaana kuba nti no talina bye yali akoze ebyekitumbaavu gw'oli lucky nti owuwo yakibuka abaabalala basigalirayo. So, gundi chiche tugeza ako kuogerako. Inti, wala yange liye munti, omuntu abadde a person of substance, go gama. Yes, ayizo kwa unabiyo takiziganya na ye. Mbubula mtu tuli menti kukiriziganya. Exactly. Era gwari yao nga bulichibuwe chiriwo. Oliwa yes. Nyamu nyenye mutwe. You have a problem. Tosa nende kubeda kuuntebe kwe tuogeri da. Na ye, ate chiri mokula banga ye kakanya. Kasi chinuma ku generation yenu. Waliwe move yoku kakanya abantu abadde abensa. Yeah. Okutwalibwa mu stance ni jetukayanira mu mpaka za ludo. Ku border stage. Aha, mu nkayana za peza border. Kati, botunuira abamu ekibuzo kibabuza ku Gashumba. Byayogera bitufu, bisobola obbe bitufu. Yeah. Bayo bisobola obbe bitufu era mu bye mukayana ke tutanga kikola ki. Chibu samaso. Na ye, is it the right approach? Omuntu owe chikula chibu, aboti buwani badota kolinge nsonga. Katubwa namazo kulabe echo, nechinzi zayo, mabegako. These are the people vetuba denga tuogera konga tuba gamba. Tiba na ikete tuganyi wa social media weli muuliriza. Nenga tona uliriza, soko wabake bintu emu byosengeja. Oli Muganda, iranga obo oli Muganda, agukulira abakabaka. Kabaka agaba obuyinza n'abugabirako. Because it's Uganda lutufu, kukatikiro. Nisobola okuba kati nkanjogera ku TV, nzenda kuba nawe ekitiibwa kwalinga, sikiririza mu byakola ki. Mu byakola nga ye omwami kya hospital Mayiga. But the fact that alina ddamula, when you start challenging him ng'ate otulaga nti nno, Kabaka omwagala. Kati awo oba oyogera n'abasiru ku bagezi tugamba oba okuba oli direct. Yeah. Ebitubadde tubikola ki? Tubibagambanga. Era bibaddengawo nga tubagaana nedda. Approach si entuufu. Kubaka kati oli mukuba ofiisi. Eofiisi bw'oginafuya n'addako naye oba omunafuyizaamu. Well and good gwe bali bakubayize kitoto malaga mugendako. Oba kitegeera. So, nze ekyenjagala okugamba abavubuka naddala abagoberera. Nga nawe tonnazzaayo kutandika kuvuma. Ke kaseera ndo naffe tutandika okwetegeererako. Wetuka, yes, at this point, tulinga abalekebwa mu bbanga. Hey. Imagine wa following ako basajja mivule. Na kuleka mu bbanga. N'ogamba kakati gundi byayogera byebikola sense ani Gashumba. Kati naye olaba naye alinga kati asigadde kye twabagamba beerako ne sense of
your own understanding. Nti yes, gundi agami nti gundi yakola bwati. Nze teke yangeri wa kuchino. Tugatona papa kudayo kufuma na yukunonya yaka fana yikamuvuma. Gwe chichicho gamba angagwe muna Uganda. Because at the end of the day, mwababuka mwamimili deke gwangali. No. Ngatona za yuku gamba kakati tugenda muvuma, tugenda. Kwati niwona muvuma tugenda chogenda. Tugenda muja ko biabgaga biyalina. Tugenda muja ko jasula. Kwele chovala na yaba tankula. Neka timuenga babubuka. Kekasea na mumutani koku bako. Chichiche mugamba. Chicho kiririzamu. Chicho kiririzamu. Boe baba gamba, guo gamba chi. Ye mwalonda. Bwana noto walondo baso ina nawe choga. Wanga maitu ino buzibu wabantu. Kankere kumachana BBS saimo cha agamba. Garona gamba, tuwa nafuna saimo cha agamba. Guo gamba chi. Mwalekela wakube rangee ndiga. Abaga, nkube eto nye fukamida mbisoto. No fukamida. Mugende muzi projekti zaba sajia. Musajia akula gala waleleza besiji. Chokawa waleleza besiji agamba muhoza ino kujia. Kainola watu na abefudisa wali frustrated inga na bali. Baya agashuba gowa fe. Omusajja gw'olabanga eky'obugagga besije. Omusajja amukozesa nga tuulu okukuba ono ate nga bw'aleeta muhozi gw'owefu disi kikuyambira wa. Wabula tugenda tabuka emito we tutuuse. Politics we munaamuteeka mu frustrations mugenda kuzuulibwa ng'abasibu. Lwasonga nze tusobola kutandika kuwaana kitango bammange. Ng'ate olina ky'okukusa. Mama wange chata kiririzamu. In Dr. Besigye's silence, I don't believe that he supports Muhoozi project. So tusa kwa isa weapon ya Dr. Besigye. Ngate boleta project echi endala. But also my question is, can people supporting atebavumi? Ekaretari chidaya kwa people power nabu. Wembadenga kwa mmaliriza. Wabari olo ozantu osoburo kufuma. Kakati muta nisofuna balaruba namu. Tusema kujano supporting like nguo mtu yena yena ina amageza nga toina govumi. Katarewe chida kumutu okuvuma echo chesina kukua habana wabavuma. Kana bafunye yomu lalumu nabwe. Na hechi zibu siche chikachi omu tukwe tuandi agado kugena kukulembe zandi. Wanange tuinalo chikolo abalalo atukulembe deyono. Sige tuandia gado kukulembera abalali. Kubanga maybe ye nseba decha amweta kukubwa kubi ya amaliza. Because he has inspired some. Mzendo, that is my submission. So, agwenga muna Uganda. Agwenga tonu nagenda kumbalachiba gamba. Gugamba chi. Chandiba denge nga tumaliliza. But what we know to support inga. To berene principles. Omuntu wa dembo kuchusa. If I say politically, nsobola kuvuma NRM ningina mu people power. Na ye, mchifo tiyo kuvuma. Okuvuma, this stupidity of no gamba mzei, mkade sima, mulema sima, bichi, siru buveo. Bobo gami mvude mguondi. Now you need to give your reasons. Mvude NRM. Where songers on supporting the NRM for this long? Na ye, tebakula kuchino. Na andiba denga mbaka nondeo pate indala. But like, better ne principles. Tubeleba ntuba gezi mukali. Wadde n'abagezigezi si beba yamba naye ate tuba babisi nnyo. Abagezi batono. Abagezi batono era gwa badalooza nti oli mugezi. Abagezi batono exactly. Basigaza bugezigezi abalala balina lugezigezi. Kuba javuma abantu balina bwino obulowoozo olina obwino abaana ne bajjayo bwino. Mulimu ze ebintu banaye byembasaagala nakuwulira. Bavuma omuntu ekituula owulira nga kya nnaku nnyo n'omulumirirwako naye nga tolina bw'ogenda mumuyamba. Kali, actually ndozi yanga tumalizo mtu uwebuza kati wa mtu wachuse kati. Nga yada tugama nga marali mabi, Uganda mwini mwobu libe mwuzi. Nga tebi narunji, wachie chiba chimuchu usiza. Pozi nga abaridi. Anti che ngamba, watali principles obo gamba. Nenze, nene mtu yebi obufuzi. Ije maiko ya sekere de gundi mtuwe.